Uganda moyina abantu mu bitongole ba CEO parliament bwe moyita ne mubuuza bi wasoma na gamba transcript yabula 1994 transcript teziri ye makerere Uganda juzi bayita omukazi wa mistiru ne bamugamba wafunotie chapa wamukiriwa nti chajja waliwe yagamba nti yagula TV yatunda mbuzi Wabula ng'omulembe gwa miini abakakwa beeyagala nnyo abakakwa beeyagalira mu kuleepinga abakazi ogwopote abalamu beeyagalira mu kwenda mu loogi n'okgenda ebwe era bangi nnyo mu America naye n'ogwa Museveni guno tujogeddwa omuntu n'agula TV nti yatunda mbuzi ne tutunula tuti mu kibuga ku poloti eziri ku biliyoni TV n'egenda Omuntu ne bamubuuza wazimba otya misitiru tulage kuchapa nti nyumba yajja wallahi ne baleeta omwennyonyi CEO nti yakola swaswa mu 1994 oba 6 nti transcript makerere teriiyo wallahi ng'obuuza bubuuza ndaga muntu ne bakubba ettaka tulisonyiwa abantu bano ne bwetuba tubawolereza bubi bwannabakibuno Noleta gukazi ni gwo n'ogukwasa ennyonyi yaffe ne baguyita okwennyonnyolako ne bamubuuza S4 certificate taina Choka isima nafuna nyamu P7 njogera bwogezi ku internet Gasia tebali mpayo wadde akantu Mukama Katonda lwaki abanene mu office omuto bongere balayi Hey, bongere ku balayi babalabe kunga be bakkirira makesi Omuntu ne bakusaba qualification mu parliament ne kusituka ba omulimu yagufunira mu lodge bewe abakazi abafuna emirimu mu lodge ne bakubuza bi wasoma mbutete tekimanyi kyafunira mu lodge omulimu bantu bangi nnyo abafunira emirimu mu lodge nze sinza linnya nnyo yo mukazi gyakulembera apana Uganda Airlines ne CEO wa mwe mutwalo olunyonyirwa mwe Gasia ni gwe mumanyira omuntu yakola saswanga naye akulembera ennyonyi mbwa aya arudde mu hotel what is this naye Museveni gwe ne bakazi nibo simanyi butuluki n'omutunulira omuto gumulinga ogw'ensenene bamubuuza ebibuuzo ebimuleeta okufuna miliyoni 8 Gasia talina qualification yonna bamuwera omulimu mu lodge eyo enaalemu omulimu baagumuwera mu lodge Ate si ye yeka. Bawala bangi nnyo bakazi be mugenda okutya mu parliament nga yayitiramu mu lodge. Wallahi neka mucha wana abantu babawanga kadi ku lodge. Abawala be mulaba ng'oggyeko Joyce baagala abakazi abasinga baali bafunira wano kadi za nopu mu lodge. Wallahi billahi teri muntu yali ku nopu atevazanya abantu baali baagala kadi. People tell me. Awo bonna banyanzo kuwa kadi ng'omala kujja mu ngoye. Kati ne mwena alimu mwebiri emirimu. Mu butuufu ofuga otya ennyonyi ne bakubuuza ebibuuzo. Since 1994 nga tokimanga transcript makerere. Mulomba nga wakola swaswa. Swaswa ko. Mbiyakola saswa mbumaze maga mu hotel management n'ogitunuulira omukazi baamu omulimu gwa mu lodge nti tumuyite CEO katonda tuyambe okube omalaayo oyo balayi kutaka kubi Museveni tunakukolera ki emirimu ogikwasa bakazi nibo nga tebasomye omukazi wa misitiri bamubuuza ekyapa malaaya yagamba ati n'ennyumba yajja bamuwa misitiri wa lodge Tutule mu nsi tubawaane buwaane. Bayitewo n'amannyo kungulu tubawaane. Nga tukuwaanako ki. Okudde ennyonyi yaffe ogikwasiza ekiwalabu tekisomangako mbu ki CEO. Embwe sirinnya Uganda Airlines nagimala. Nze sirinnya nnyonyi ebeera mu nsi eno. Nja linnya za nsi endala. I love Uganda but I can't take nonsense. Siyinza kuwuliriza nonsense all the time. Ne muleeta malaaya mu CEO wa nnyonyi. Tumubuuze bye yasoma.
kisinika mutwe na binyo bachiwero omulimu muloji ndi munyivu nyo indi munyivu nyo soswa byebiti bikomu ekistano P7 inafunanya indi wano tebalina nekibi kyebaali bampadde wadde ne bakwasa malayo ennyonyi mbu yali mu hoteri management mu hoteri ki oba mu hoteri kwala bitanda ngojo managing ennyonyi nga tukwa milioni 8 NNCA Garcia Uganda Uganda Garcia wanai ata abantu babujjo tutira bwerera abantu mu masudi ne mu parliament mu mulimu abantu banji nga bayitira mu lodge ofuna emirimu nze nkubuulira nze mbeera mwenaale nkugambe baagaba kadi za nopu ku lodge mu lodge nina bammemba ba parliament bemmanyi nga kadi yagijja mu lodge nga nsobola n'omulumiriza nga ne Lubonge ya wali ne Nyanzi ne Bobi Wine nti ono kadi yagijja mu lodge ekawempe kutiikiwa guno gwemuze omuntu ne bamukwasa ennyonyi nga teyasoma idiot teyasoma bamubuuza ebibuuzo by'esifo kisinika mannyombo mu Makerere ebibuuzo ebibuuzo bya bulabbi Makerere University yatandika jjo okubuuza ebibuuzo kale eyo University yagwa kyobola atwadda ku Victoria University. I can never go back to Makerere. Sisobola kuddayo kusoma Makerere. Anja somera ku Victoria University. President yajiwadde ne Chata Makerere. KOC ku sex for maxi. Oyo professor na wangwe simaina lwaki bamwogedde kisanja. Sex for maxi. Bale kichala bagaba sex ne bakuwamu degree. This is why. Tuina CEO nga tamanyi transcript jeri. Okuva 1994. Tofunanga transcript oyo malaya. Malaya kijja kunze. Inze nasoma. Tebampanga ko mulimu mu government yenu. Sirimu eno government tebasobola kukuwa mu bakwata abantu ne babatwala mu lodge ne bamukabira omulimu nte CEO ne bamuyita mu parliament nga talina qualification. Baito omukazi wa mistiru ne bamubuuza ekyapa ya gamba ennyumba zajja. Tewali yali amukuteko. Waluwe ya kule TV embuzi bili embuzi waluwe ya liyakulida polisi ya lete entesatmo o bilioni nya okuve South Africa ya liyakulida polisi kati ya daka shagama na ye enseno ne muta kamulibo na habo nilayo wasajia mwe muinomu timo mubi tuba defendinze na ye muinomu timo mubi mwaude mu Uganda eno Museveni oyaude mu Uganda eno nayo jagenda anga chinyata kubana chinyata ya swadde wa ni Kenya. How can you destroy your legacy for 30 years? No employing ogukazi ogutasoma n'ogukwasa ennyonyi oli yasoka natuba milioni 12 kazi ni wamwe nono ti buturuki buturuki linyaki mutunonye CID munonye temumanyira umanyimu CID mumanyira kati mugenda kunkubira munonye.